kati kakubuliko no buzibu bweni na wemba ngenda kole kitu ntegera anti nze chiwa sina ngalo atete zigenda komera tizigenda komera ni wemba njagala kulya mmere ngende njiri taleze no nasoma nganga bangamba nti tukuweyo extra time obatu tunamugamba nedda nze am a normal person kati bagamba tumumayi twamula taina ngalo ngawe ngambe chikula cha fechi no ngawe bazalawa olusabira bamanyi obo ofunayo ali genuine yafunayo ali genuine na kwagalira uyo na kwagalira yo bwato nga kwagala bwato nga muli kambere nawo wachikula cho ba aha mulamu kate mulungi lwa kubaita ya kamera ne amanya gange nze Kiwanuka Rollins nga nzaalibwa omwami Nsamba Rollins wamu ne mukyala we Harriet Nsamba Nakazi abatuula ku mutala Emutungo Emutungo mu zone 3 yes Emutungo banzala siina munnange nno ngalo zino n'ekigere kino ekimu nga tekiriiko banzala kigambibwa nti nga sandi omwezi ogw'ekkumi n'ebiri nga ssatu 1978 mukulu munne we yagamba munne nti munnange omwana gwe tuzadde wuuno jangu mulabe banzali bamulagaawo nno ne banzala n'amuyita nebankuza awesigeti nkulidde no ddala ddala ni musajja muganda nnyo nkulidde ddala ddala banzalira mulago taata bakyaliwo bakyaliwo neera ku mutala Emutungo baagala nnyo kubanga nabo banjagala nnyo kubanga ate weŋŋenza enkula nenkufubiitiriza nengamba naye baabe baatuzaalira edda tewaali nnyo exposure nga tetuyina omuntu ng'ate baalinawo n'engeri nti omuntu oba ozadde omuntu w'ekikula kyaffe oba oluusi toyina mikisa balina okugerageresa kwebagiranga kakati engamba kati bana omwami n'omukyala bana abaali abato banga nze waffe ndi mwana wa kusatu nziira Kamoga omukulu waffe yepadde abaana omuganda omwami ayina tegaagaa tebamutaliranza naye nga bemmanyiko abaana ba muzeeyi twali abaana 13 wakubanga ababiri kama yabayita kati naye nga muzeeyi ndi mwana wa kusatu ni mwana wa kusatu neera ndi mwana naye wa kusatu mumaama oyo tulimu abaana 7 ne bamaama bange abalala nnyo ate benjagala ennyo kubanga bamaama baffe ate batuzaalira baganda baffe wali mwana otya mudwalira okuba omuzadde okuzaala omwana kukula bwezi abamu basoka ne bamwegaana bo bamaama bagamba batya kati emboozi eyo nayagala nnyo okugifuna naye nga buli wengezako kugamba maama nanjukira maama namugamba njagala nnyo okumanya kubanga nga we kugambye we nnakula bwe nti neŋŋamba naye nange newe nnaalibadde nze tukkirize oyina ky'ofuna mugundi mu mutima muli nogamba neŋŋamba njala kuwulira baawulira batya kubanga bo baasalawo ne bankuza njagala kumanya ddala ki ekyabagira mu bwe nkuba baali baana bato
nibatuzala nibanzala kati nemuga nemutana nga ah oli mwana wange nkwaga oli mwana wange nkwagala kake nera nita nemugamba nemuga wanzala wone nkwagala nya kati waliwo omukyalo omu mukama yamuyita omuli mirembe nengene nemugamba naye njagala nnyo ombulie si mu bubi kyekyaliwo nga banzala nga maama anzaala naŋŋamba nti kati bakuzaalira emulago ne bakuleeta nti ku kyalo emutungo amanya amawulire gaasaasaana mangu mutungo olaba mutungo luzira oyita biina biina awo mudonitiri awo nera nze kati nera n'obuuza abazadde abantu abakulukulu abakoze mu myaka okuva ebugoloobi eruzira ekitintale emutungo olusi n'embuya baba bamanyi kubanga bagamba nti banzaala abantu bajja bangi balabe omwana atalina ngalo emikono gyonna n'ekigere kati olwokubanga eno kapu yali nto nebatandikanga okubeera kati nga babankwekagamba kati nga bambi batamiddwa oli ajja olusa olaba n'abantu abamu abajja bajja nibagamba ki kati nobeera nga eno kapu yali nto omukyalo oli eyaŋŋamba kati nagamba nagamba naye omanyi mubaleke bamulabe mumugyeyo omwana nebamugyayo nebandaba awo kyeyaŋŋambako naye maama ndooza mujja mulawe maama tufunyawudde yajja kubuulira kubanga nze nsuubira yebaŋŋamba naye ye yalabika alina ekintu ye kyamanyi kubanga abanga yeyanzaala yamanyi byonna byonna maama teyakunyumizaako abasawe bamugamba nga bakuzadde bakugamba kino ozadde bwana bwati ne bwati maama yanyumizako yanyumizako obutiti nti naŋŋamba nti ekyamuyamba ennyo waliwo omusawo eyajjati wamuzaala bwati yali mukyala mukulukulu nagamba omwana gozadde bwoti naye omwana oyo mwagale nnyo ate nekyasinga nnyo okubeera nga kimugumya nnyo ne mukulu munne weyatuukayo naaba nga amuwa that comfort ekyova olabanga nebaali bato nga ndowooza obanga ndowooza nga ali 20s bwe batyo kubanga nze maama agenda okufuna taata wange ebyedda byalinga badda nga mwana wawezaako emyaka 18 nga bakufumbiza obeera okuze kati baali bato gwe kimanye nti obeera nga oli muto nobanga ddala ofunye jukira omanyi oyala nnyo okubeera nga abaana bozaala beebo beebo nebakulegereta nti ozadde kiwa nekyalo nakyo tekyaliko okuleeta emboozi zaakyo zegimanyi mubaana bano wali mwana kimule addirira ku balala ali abasooka ababiri baali balenzi bonna balenzi mukulu waffe wamwyita monga Richard Pade addako ye Kabunga Francis kati nze nenzirako n'abalala kati omanyi abakyala babeera ne bannaabo mu ddwaliro bagamba musawo yazadde maama yakunyumiza aty abaaji nga wenkugambye maama emboozi ye ndikuba nayalayo wambulire ekituufu nga njetanze kumanya naye nga ndowooza oba alinamu kali ndowooza oba ndowooza oba simwagala kubaonamugamba nakuzaala naye nkwagala kati yamalirangayo byonna byonna naye nga nali njagala nnyo okumanya kyekyaliwo ekyaliwo yawulira atya mu bulungi si mu bubi kubanga nkimanyi nobeera gwe obeera oyali nnyo okumanya na tetujja kgendayo obeera otya ewaka ne baganda bo tebawugiranga ne bakuboola munne nga tebaganda bange munne ebaali banjagala nga banjagala nga banjagala nze mu buto bwange saafunamu kumboola soka taata wange yali anjagala nnyo ne maama wange nga banjagala nnyo mu kutandika okusoma newakayo ntandisa okubeerawo nga ndimu kubanga mu kutandika okusoma awo njukira bakulu bange abo benkugambe twalina essomero nga bayita nga lya biina primary school ndali kale kagendo kayo ngaovaawo emutungo twetambulanga ku biina eri catholic church kino oba gyeri oba manyiyo kati nogenda ekusomero eryo naye nga munaye batugamba kati webakumawo bano baganda bange padi ne kamuga nabagamba leero tusomye tuwandiise tunywedde obuugi nengamba
Ninga, somero yo. Ninga wa ninogira kulaya kusomero. Kati ninga ba mama yara gina kusomero. Kawo kuba nalindo za chali mtu bando za nechikula changi. Kati ngalumu ne tandika ngo kubakola chyo kubawo ereke ogo. Kubago bila kumacha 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 ne kali. Paka ngamagamba abantu. Uyo muzize yo muzize kati ngalu abantu abankanga. Tujja kulya. Kati awo no deyo lusi makwatira bazayo waka. Lumu paka mama wange yanda bando za nga mwesibye konyo. Nantwala kusomerera ebina nganze manyi era wengenda kusomero tuli baluganda ngira kulaba wano nepade nekamoga ituli baluganda azi baganda bage kati kati mufike kulu kati tugenda kutuka mu class abakwaula ne bandeka mu class kenzi jukiro bulunji abana bajja banje olwekikula kyange ne bambeera ko ka nisanga bingi yanga nisanga ntandi sokkawa kati wenkaba simanyi kyatwala banki mama wange najja uyajja mulabanga ayogera n'omusomesa omusomesa n'amugamba bana abaana balina essomero lyabwe awo wenva ebbiina akyalina kusomayo nalola kutalwawera kubanga ugambye nti nokaba yo nibanja nibantwala ntwalado simanyi bulungi kubanga saase saaki mubuuzaako nnyo kati nze ate jjukira nali muto awo wengenda emengo ku school of physical handicapped liri awo olabanga ewakayiwaawo essomero ewe liri nensoma netubeera awo ne bannaffe ab'ekikula kyaffe netubeera awo kakati kati nga nze mmanyi essomero eryo ery'abaana abaliko obulemu bubasoma birala kati ninga maama wange mu butuufu njagala genda kusoma na ntandika nasale awo atwaina mido nga we mugambe kati ntugira nensoma paka P1 P2 nga kulaba nga kulaba nga nga ine mama kwa twasoma na waluwa wana waji na mwana wa Karim Hilji waluwa mitaroni kati ali mugundi ali mu Jamaica ya gabaja nga nga naye njagala nnyo okusoma ku by'abalamu bino abalamu byebasobya ebyayo biri byawufuuti ffe abaliko obulemu nengamba njagala kusoma nesiba ku maama wange kati ne maama namugamba siddayo kubanga nayina ate nayina n'abagudi ba sponsors bangi nga bajja bali banjagala nga waliwo neyali ayagala kuntwala mu Australia maama nagamba nende omwana wange mwagala kakati naye ne mugamba manyi njagala kusoma ku by'abalamu nenzi kumukati wekumbawo ye mutungo nanoonyeza essomero waliwo essomero lyalinga ssomero ddungi lyeyalisingamu awo e mutungo baliyitanga akyale kisintala baliyitanga Reverend John Foundation School owo omusajja oyo akyaliyo mubirewa musajja tegyali kikatuliki dayi kanoza omusajja yali mukristaayo wat naye ngo essomero lyali very good nga ddungi discipline and actually ya discipline wise nokusomesa nga somero lyali disinze kati kawolaola basomesa goyinza okulaba wano kati kawo nolaba naye yaliwo by that time naye babudde ogundi naye yaliwo naye ngaate negundi kati ate bali ku level bwetyo eyo kuba Reverend John by that time ngaali tulina ne bandi nga neero omwana nogamba nti ova ku Reverend John kabakuwa gundi netutuukayo waliwo omukyala waliwo mpanga Aunt Gladys wanyinga fete twayita ba teacher anko ne aunt kati Aunt Gladys nagamba ono mwana ajja mumusomesa oba omukyalo oyo simanyi oba akyaliyo P2 netandika neŋŋamba nze nina okusoma byabalamu bino bubasoma biki nga nyera biraba nentuuka nensoma okuva olwo naddamu okusoma mu masomero gaffe nensoma nensomera nno ddala nensoma nemala P7 nenvaawo namaliriza P7 nengenda ku City High nasomayo katinitini nengenda ku Luzira SS Luzira SS namalira yawo nengenda ku Crane High nemanawo saamalirawo netuwira kwa pass essomero lyali nsambya senior 6 mala senior 6 nengenda ku tudema bego tubusiza nyo wakoro otya wano P7
mani kati mwavali kovule mukola ya mwezi ya si ya bana watari kovule mbaba jaji ngawe bati wakolo otia nera na kuna itira mu second grade bangamba no kungamba achaleze no nasomanga nga bangamba nti tukuweyo extra time obatu tukinamugamba nedda nze am a normal person ebyo natu byogera naye how do you write engeri gyogamba bagamba nasomanga nakwata kati sina pen naye nakwata wenti pen nze kwata wenti pen no mukono kwete no andika mpandika bulungi nja kuwandikira mulabe ate ne speedi ninanze gamba gamba temumpa kubantu watu kanga musini kati secondary gaba dictating ngwino kuwandika speedi nobano nze ngwandika speedi kati alaba ekintu ekituli kuffe twakula kati nze nganze banza landika omulimu nitandika okumanya okubeerawo mumbeera ya nga naawe bakuzaala oyina engalo enotandika mpolampola okuwandika twava mu lubuto ngo omanye okuwandika wayiga bubizi kati nange bwento nembanga ne sipiidi njiiga senior six nenjiita nenjiita najiitira mugu nafuna principal passes namba essomero apasi senior secondary school didi sambia eneza amasomero gamme gonna gakwenyumirizamu nga banjagala nnyo nera wemumalirizaawo kubanga wemalirizaawo waliwo nera nomwanamamama ki mama wange of course kubanga yali anjagaliza nnyo nokugenda ekyambogo nangulira eggaali njivuga nera nze kati ate ku ggaali nga nakubulire ku ggaali obuzibu bwenina nina kiwo oli owomunda wagamba nti osobola onookumunene wagaana egaali eyo giraba yankuba ebigwo naye nga kyenjagala nga njagala gitula ku ntebe bwenti nvuge naye nga simanyi njitulako nda naye nga nkiwulira nsobola kati ntandikaegaali eyo kugiyiga egiraba nga ngisobola kubanga ewaka nze yalina akagaali ka sports nensoka nengalabasokakakuulaa nange nekakulula nkaa nga oli akayingidde mukyenda nange kanzigezeko nekankubangaawo nekankuba kanze nsibisa gundi ya maaso ngaolumu webaleeta nebaleeta oli oba omugenyi azi nakyala nga tangambye nti eyomumaaso tesiba ngaejja kunkuba nga musaba nga musabamusabanjala kuvugamu nagaba avuga kakati lumu kyenzijukira waliwo omukubano gwaffe yaleeta eggaali wagireeta kuba eri yasoka nenkuba muzei nagamba naye eggaali togisobola ekuba ate nga lwenkuba enoobula nnyo gamba muzei mpulira njagala mpulira njala givuga naye nga mutata waffe mukambwe nagamba weddamu okukuba sigenda kuddamu kolaki sigenda kuddamu kujjanjaba nemugamba kaali kati lumu mukwano gwaffe yaleeta eggaali wamwita na ibra ngaagireeta eggaali eri yali esibisa mabega yokka ngate nze nsibisa mu maaso kati nakayiwa okutula ku ntebe tulawe ti nentekako emikono gyange naye nga nsobola lungi okusiba wena nga ngenda nga netulawe nti kati okudda ewaka babiwo akaserengeto genda okwatamu nti ngaesiba nembaga ti nenzikirira sipiidi nengamba baganda baina basaba mukubo kasemotoka kawabuwavu nembagaa naye munkwateko esiba kati gawamanyi obansaaga negenda nenjuza ekisambi kyonna nengwa kati wengwawe nenjuza ekisambi ngaba taata mugambye nti ninziruka mungundi munyumba mukisenge nenekweka namuzaire ye ayina akakodyoke buli wajja asobola kubuuza nga abuuza abaana baliwa bonna bwena mwena nga mulina okujja mumubuuze kiwa nga simula anaye nga ndi mugundi nambuza kiwa obadde kiroga nagodde eggaali nemugamba nagaana okuvuga eggaali nerekaomala okuwona kubembooko nemugamba nemuba taata
mpulira njagala kuli naga nekalira bali laba chekola naga mpulira njisobola naga maneye kumalawo nimugamba nanga natwala kubange edwaide by that time mwalo kali kali wala katugende ruzira no muchalo no nanyi edwaide yo chala katu yafana kufana mwamu yakafira nako zino nibanzi njanja wabulungi neteza gao nesu bale yesu genju zisa yo next time neteza doku namula kuona ningamba nenja njivuka njivuka paka inajitula kuntebe kadi mwamu yataki yalante nsoro njivuka nangamba omaliza nkutwala chambuko ningamba ha zile mwata uvuge gali kukube hiryo hiri amani njivuka njivuka kitu se chambuko chambuko saa ningenda uluzira Olo chie chiganyo gende chambu. Gali nukwa ambala. Ebi impi. Juki na wawela wakamala kuyo wakamala gundi. P7 yawe. Obelo la wakuzi. Gwe mwili chie. Nula nyambule kati ebi impi. Nga nena nga awana waita utu wala wakambala bi impi. Wanyina wawe. Yecheche juki haba nango chakula wawela u nukwe panko kwe. Ede fujo li edalu li wawela wedi. Ndi mtu wawela nedalu. Mama, tata yali akola, yaina motoka pickup. Yaina pickup, tetwali bagaga nnyo. Naye nga nno mama akola mu kiyembe ng'atunda engoye, yali akola mu butale by that time. Afuna n'atuwerera yali. Temala. University. Ningenda ku Makerere Institute of Social Development. Nekola project planning and project management. Echi? Project planning and project management. GBTA. Ebyo. Tukola mu kududu tukati ngaffe abasomye ebyo. Tuyina live bina bino. Tubeera tutegeka. Ebintu bagenda okukozesa. Tuimaneji nze tucha kati nga programu zaabwe ebirubirirwa byabwe tuba tubitegeke nga tubayambako okubanga tukola ebibaluubirira okukola mu bantu ne bwe bagenda banafunamu batya bwe bityo ffe nga gikolera emyaka gyali ebiri ate kyasinga nnyo n'okunjagaza okugikola nalinamu n'ekirowoozo eky'okuyamba bannange ningamba kankwatira eddala wano mbeere nga byengenda okukola bimanyi bulungi birinako obukugu olwobikoze tofunayo bagamba mbooyo tajja bisobola ate byakoze byenyini tajja ku tobifunanga ebyaki bagamba ebyakoze babikola naye kakati nze nagamba ekirwadde kyenina kiwa oli owomunda gwe n'ogamba otya wagamba nti okisobola genda Katiri mwenye mabiga tuwafuna nga iwa kusomo mbala gamba. Oyo mwana mlima. Ata ina na mikono. Eyo najo ise primary levels. Bullying ya limu second. Chema nyiko. Ndezu wa deda wali tewagira. Wali vanja gara nyo. Lawe chukula chagina. Hey. Chale nje nafuna nga. Nga bantu nulira nyo. Nga uluwe mpita. Nga bajia kutu nulira. Nga kusasira. Bajia kusasira. Bantu nulira. Bantu nulira. Ebantu nulira kakati. Kati ogenda bwoti olusimu nga mbeera ntambula ne baji kati abaana bano baja kusigala nga wakuwe otayinanga kati nowulira nga kikutami notikayo mpono mu ngalo. Kati ngoli ajja kuwerekera okuvanga wano ndowooza kati nga like nga almost a half a kilometer. Yakuwerekera alabe agamba ajja kuzijjayo ojja mulaba tayinanga ku mikono gyonna kati olwamala ninda banga bampirikidde bali kati ningamba likajijjeyo kati we najijjangayo nigiteka kungulu kati ngoli wajiraba baddayo emabega nedakati nesaa kati kyanyamba nnyo kubanga we naddangayo okuyitangaawo awo twamulaba talinangalo twamulaba kati nekibanga kyakuyamba kyanyamba kati bagamba tumumanyi twamulaba talinangalo kakati nga tewa kyakugoberera nnyo tutuse wano ku kampasi obadde otya otambudde otya okuva eno mutungo mpaka gundi Makerere muzeyi yali ampanga transport yali ampanga transport nga mpanga transport nembeera nga ngira
Gale kichala bakuyisanga batya. Bali banjagala. Bali banjagala. Nze. Nze. Ekikula kyange kyente. Ekikula kyange bali banjagala sayina nyo fujjo. Sayina fujjo. Sayina fujjo. Lwakubanga ng'oluusi ndowooza. Ng'olw'obutoototo. Oluusi waliwo akamuka okukayitiriramu. Nga sayina fujjo eryo. Livuma wagundi. Obaddewo awo okusomera obaana omanyi kati time gyetulimu adolescence tofunyeeyo girlfriend tofunyeeyo wa kabeeranga mu second mukyala bundi girlfriend kagundi ka boyfriend kakati nali zijukira lumu nali mu primary waliwo omwami yali anyagala nnyo ng'asomesa kubala bino ebyokuddira kati nga just mukwano gwo naye nga nze sibye ssaawa nga nera gwe babuuza nze tesaawa kakati essaawa ku olwo nenjiwa omwana yali muwala nenjimuwako ati onanjimuwa bwentyo newambuuza kiwa essaawa mmeka negamba si essaawa sirina najiwa dduli ha yampita nankuba embwa just yesibeko bankuba embooko era kwonooneka nensoka nembanga mbityatyamu kati awo pozi namala awo siniyafaawo ngaojukira obeera awobeera okuzekuze notandika awo okugiraagirayo nolabika nobafuna obeera okuze wano kampasi kati wano oba otegeredde ddala obeera otegedde neera emikwano gyange nagiina naye munnange nze kakubulireko kakati yesu wadde bazalawa naye ate kati olaba ekintu ekyekyo nga we nugambye ekikula kyaffe kino nga we bazalawa oluusi babeera bamanyi ofunayo ali genuine afunayo ali genuine nakwagalirayo nakwagalirayo bwatyo ngaakwagala bwatyo nagamba leka mbeere naawe mulamu ate mulungi lwakuba alitayagala kamera ne nemugamba nze kati kankubuliko nno obuzibu bwe nnina wemba ngenda kukola ekintu ntegeera nti nze kiwa siina ngalo ate tezigenda kumera naye wemba njagala kulya mmere ngende njiri nemulimba nemugamba kwagala nje tunakuzaala myaka tugenda mumwaka gwakubiri tuddeyo kukyalo abokukyalo balabye babaddewo abokukyalo abo nga boogera naye kati nga we nagamba ate omutasa kwogera oluusi nga owulira ayinza okwogera oluusi omuyitako ate fetwali tutambula nnyo ngama taata wakusanga otambudde kajja okukuba embooko nzeyiwaffe yali mukambo olaba gona okuvuga emmotoka.